Obwana obujooga nnyo naye nga tubawagala nnyo obuto bwaffe. Kati ko kala kakuze. Kati bino bikabadde kasaagirira bibadde bituufu mbu temukyalina comedy, temukyasesa oba? Be bamanyi abantu be basawulawo. Aye ffe abasalawo ffe tumanyi kwogera mwe ne museka ati gw'omanyi oba oseka. Twala tukolemuko battle n'abaana abo, twala tukolemuko battle nga yama twagala ekifo ekigazi kozi tukakasa tulina abawagizi bangi, okitegeera? Tetukyasobola beera mu Labonita kuba watono wafunda, okitegeera? Kati twagala tufune ekifo ekinene. That's why tugambye nti Spice bw'avaayo naffe tuteekeyo battle ebe y'amaanyi ate abantu bajje. Naye nga muba muratinga obwana obwo, mubulaba mutya, Maulana ne Balungi Rain? nnyo, balungi nnyo. Of course abaliyo mu Comedy Store last year nga ggwako, okitegeera? Abantu bawangula awards zaali nnyingi, okitegeera? So abaana abo bakikubye nnyo, bakikoze. Omwaka guno gubadde mulungi nnyo. Tubadde tulowooza nti fe tubadde Bebe Cool yafulumya lisiti ye ey'abayimbi, kati naffe twagala fulumya lisiti. So kaakati tuwemu obudde kubanga omwaka gwakatandika, then tukole lisiti yaffe tugisharinge ku social media. Ndowooza gyenaava kuba buli tulina okukola lisiti, ate buli muntu waddembe okukola lisiti gy'ayagala. Osobola okukola lisiti neweteeka Madwata Nkiko, Madwata Nkiko, Madwata Nkiko paka ku namba 5, awo n'ogattawo omulala eba yiyo, okitegeera? Buli muntu aba n'opinion ye. So kakati katumulinde ku social media, tulina okukola lisiti eyaffe kuba kati mulembe gwa lisiti. Kakati egyo mugenda okukola egenda kuba eviira ddala mu 2019 yaba comedians, y'abayimbi? Ah, yaffe. Yammwe. Wana abantu Bebe Cool yakoze ey'abayimbi, yatutaddemu, tuwulira na bubi nnyo, yatutaddemu. Ate Mwade nga mwagala kubeera mu namba ki? Ate nga kituufu, tulina kuba mu namba Bebe Cool, Bebe Cool oyo, Bebe Cool, nkugamba ekigambo kino, oli muganda wange, oli taata wange, oli musajja wavunaanyizibwa, naye mu lisiti yo lwaki tetuliimu? Fene lisiti gye tugenda okuddamu okukola ey'omwaka guli ebivvulu bye basinze osala. Kakati Ebivvulu bye bisinze osala. Tugakola wanyinza nobawako kati nti Aha, ngaani? Ah, tuweeko. Tegeze. Tuweeko. Kuba dina yagaanamu naye nga era olaba kale era Tunuze eno kamera, wulira, wulira, njagala wulira, tuba tukuba lwali kakkana nange nsaaga. Gwe bw'okola mu kyalo n'ofuna abantu bo 100, nze nange nenkola awo nenfuna abantu bange 50 nga baba bamudamuda, abange ba kumi kumi. Wabula nno Salawo. Nedda, si salawo. Salawo. Ku tables 50 wafikawo nnya, ziba miliyoni zimeka? Ate kale sente oba ozifunye, naye ndowooza y'abantu eba ndala, okitegeera? That's why abantu abamu bategeka cricket oval wali ne batwala ne tiketi ez'obwereere. Kati kyova olaba Kale tujja kukikola. Kyova olaba bemi wamma nze ne lisiti tendya, ebyo tebindya. Wabula ekindya kakyakaze mu nsawo, my friend, nadda happy waka. I know. Ne tuzirya solenzi nazizanyiramu. Owulira? Ddala nze kale ebyo nabyo biba kwegumyamu ng'omuntu era.